extra video production. Wake up and on a video. We will buy a quick financial to see what I did at Queen. Digital News Uganda kati tuli ku mbuga ya Kabanda n'emikyala w'ezoffe bamaze okugattibwa Lubanga tuli wano ku Kamwesi. Kino twakuba ekifaananyi ky'effiriiti. Selekita leetera wano. See the one chop me like suya. I'm one drop it down, but I'm lazy. I speak. I'm a piano. You should be them. I'm the run down and piano. It's a big vibe, but the girl them know. I'm a piano. It's a big vibe, but the girl them know.
Ssemayinja
Uganda Ronald Mayinja John Kabanda ne Sofia bambagati barubaga yo wano kwa Kamwezi Kawempe Gombla Kawempe
Peter Namukasa Thank you. Saba no mujara de Kabandas okubanga batuse wekifo katsa muwanguzi muwadde John Sophie era tukwebaza Mukama nga tuli wano eno okwebaza n'okujaguza kubanga olwedde bamaze okutuuka ku buwanguzi abatatambudde n'amafuta gamala gabagwako kati mugaweddeko yagenze abaleese agamala wetuli ebyo byawandiikibwa bitukufu bagamba nti Katonda yeebale sekta tereza mu muzindalo kulese ekos ba Mr. Mrs. Kabanda bategeka omukolo guno ne bayita abantu mwenna we ekisooka engalo ez'amaanyi omusumba eyatusabidde n'ebyokulya n'ebyokunywa abitaala ffenna ne tukkiririza mu nzikiriza ye ne tugamba nti amiina nolwekyo naintra gyonna tugende tufune then abantu abalala ffenna tubamu kati tugende ne kasawunda News Uganda Sigawajat wano Bagaya Kabanda Sophie John batata ne bamama bali wano ebyo twabitegeese nga byakusanyusa mukolo tewali Al-Shabaab ezeewo wano ekyo ekyoto wekigwayo nga fe tutambula mpolampola olubatambuza empolampola bagende bakyuse Selekta nsaba tukanye wetu tulize nawe. Yes. Owamulere balindeko wano. Saba kukubaawo. Owamulere saba yo kukubo.
kusaba essuwaani ogikwasa omukono guno ogulya emmere. John. Guno omukono ogweru gwe gwakwata essuwaani. Kati njagala Sophie atuule essanyu. Kati gwe muliise. Selekta ngegereza ku kavulimu katono muwulire John. Omukyala mugabule. Engalo ez'amaanyi. Musitukeeyo mwembi tusooke sayidi eza. Will your eyes still smile? Abamenyize bangi. Bamenyize mujeno. Bamenyize mujeno. Be loving you. Yes. Bamama ne bataata mumanye nti ne Sophie naye. Nigerekeyo begabule. Jangu. Testimony kwata na kwa John Glass. You are the boy who is upstream over. Got it. Wait your winner. Yeah, you. Kale munzikirize abagole bagende batuule. Testimony ne Metron. Kiriza muzindaalo gw'omuyimbi gugende. Ndyoke mbabuulire omuyimbi ejjaga naye basi. Send me
Uganda tuli wano ku mbaga ya Kabanda zone. Tuli wano
Siwo, Ossetimune.